Kati Mashobo nkwata n'okukwala. You in German, I'm in Kampala. Ngenze ko US n'osanga nakaddemu akalala. Ngonoba. Era of course mba sirina kyenkwetaaza taata. Mujje baliko mwena gye muwangalira kansubire muli bulungi. Olunaku lw'olwaleero tulina omwami omukukutivu munnamawulire ali mu byabufuzi abaneesimalina kumanya Profesa Dokita amanya gonna gage mwami aheebwa. Olunaku lwalwo gwe tulina ku nsonga eza family eba ez'obufumbo. Olunaku lwaleero tugenda mubuuzaako ku bibuuzo naffe tuyige tumanye nti lwaki abasajja batulekawo. Lwaki abasajja kubanga abakyala tuyinza ogamba munnange tetuganye biki naye njagala tuwulirire mu mwami ono kuba musajja munnaye musajja alabyeko obufumbo oba mufumbo oba munnange abirabye. So olunaku lwaleero nkwaniriza mwami aheebwa. Okay, nyabo Mashal nange nesimye nnyo okubeera ku mukutu Mashal Edward nange nebaza omukama nti danchaziza kunankwadde obusinga nzate obasu yasuye ebibuuzo naye nange bwekaba katuddemu naye ate I'll be ready to kyensobola okukola nja kiko kyensobola okuganja kyogerako naye obudde obusinga bitugamba tetujja wano ng'abagezi nti no we are most experienced people know but that's what we know we share and tulabe nti oyizeemu kigwa tuliza ate atulaba so nesimi kwendi. Okay. Kati ekibuuzo ekigenda okusooka kubanga abakyala abasinga bagamba tukoze buli kimu kyonna okusigaza omusajja. Gwe nga gwe omusajja kiki omukyala kyayinza okukola obufumbo obutatabanguka? Okay. Nyeyanza nyabo Edward Mashal. Omanye obudde obusinga abamba tugamba nti ennyama ya munno oba kyogere mu luzungu nga tuli mu Luganda tugeze kangeziko kiteeka mu Luganda nti oli kyayita obutwa ono akiyita kamere things of that kind. Tugambe tekiwomera matama abiri. Onajja gamba kino kyekisinga ate onagamba kyekisinga so wakati awo nobeera confused. Njaku ekyokulabira kubanga bajja tugamba nti ekyetedde ensangi zino abaami okuleeka abakyala mu maka gaabwe oba ne babivaako there are those who think nti abamu nti abakazi tebamalaako niwebuuza bakumalako mu ngeri ki. Oli nakugamba no kuba nti ono omusiraamu nze ndi mukatoliki sijja kubeera naye kaŋŋende. Oli natugamba culture y'Abaganda ey'Abanyankole ey'Abagiso ey'Abalugwala all factors zilidinga ku ekyo. Oli nagamba obugabirizi oli n'akwana omukyala agamba namukwanako ebiseera yali ampa kasente naye nga tinako takyampa kasente ne muta. Oli nagamba oli mukazi namuvaako kuba yali tayombayomba ewaka naye kakakisa kyatuuka n'atandika okusojjasojja omusajja oliriddawo olagawo okola ki simanyi obaawo things of that kind n'ataba mukyala omwami ddembe. Ekivaamu n'agamba no kati muso kyokudda waka ssaawa 7 ez'akawungeezi kanzeyo ssaawa 5 ez'ekiro kuba bwe natuuka ssaawa 5 ez'ekiro jasanga beebase tebajja kunvuma 12 nga bakyebase. Those are some of the key factors that is leading to abaami ennaku zino abakyala okubeesonyiwa. N'ekirala tojja kusanga omukyala nti okoze buli kimu olina ssente omwami omuwa olina omulimu weeraba onyirira ekika kyammwe kiri bulungi gwegolaba byonna otunulidde outside factors notatulira inside factors that will lead a man to stay with you. Give an example nti we have women those are very nice in enjoying sex from men. Nagamba nze ono omwami wange oba musiru batalina sitoba mwagalako sex. Oli nagamba tendagaza omukyala oyo akyala kano kayonjo things of that kind. Oba omukyala ono afumba bulungi oba omukyala ono ampa kasente oba omukyala ono nti ekika kyabwe kineegombesa. So neweesanga nti the day I dated you my expectations zinakusuubiramu si ze ndaba. This one ends up leading me to disappear because maybe I've come in a relationship because you have a very nice nyash.
Now we get together at the end of the day, now the nyash is no longer in existence. So, Cherayagala Chavao, for us men, we're normally attracted by outside things. Most of men, I will not categorize, but most men, they go for outside looks. Naye kati okimanyi nti kati wonfuna nga akabina kwekali wenkuzaalira abaana era akabina tekagenda kusigalako. Kati era olina kundekawo ng'ekikajjo ky'olidde ng'ekirimu ssupu olw'okuba kati ssupu aweddewo nti kati ate ondese. Nanti kakati byebyo kuba nti it was my interest. Zinakwagalako your bums. However, it's not only bums that suffers when I'm with you. The other department suffers. So, in most cases, the outside looks has disorganized us men very much. God forbid, I'll be with Marshall because she has very nice eyes, nice skin. They get accident and they're no longer in existence. I would totally say, that's not the person I loved. I wanted the very nice nose, nice eyes, nice things of that kind. The day they're no longer in existence on you, I automatically look for another person because I dated the outside. What am I trying to say? In relationship, we should date the inner part of the person that will make you smile. That has no definition of the day. But once you go with terms and it's very nice to go with terms and condition. But once you categorize, jagala omukyala alina sente, jagala omukyala nga you put together. Eriiso alifunye owakabina wekali skin ennungi agirina akasente mwekali akasente bekaggwa kuno gamba waki ebisatu bikyaliwo eriiso nelifuna accident negamba So at the end of the day, the outside looks has done more harm than good. So to me, in a relationship, let's go for what that makes you smile. I'll give an example that some women are like foliage. The foliage, that women, if you don't position also yourselves properly, you may position yourself when it is very late for you. Leave it like it, hate it. I did using makeup every day, that can makeup, and you hide the inner side part of you. The day I take shower with you and I see you not good pimples and good looker. So because what I dated is what I was seeing on you. But the moment this is like obey, you say it's obey because people at anyone things of that kind, I automatically leave you because you tried to hide yourself in a given cage that you don't belong to. So always be yourselves. Most of us will leave you women because I will not say what. Sometimes you are the problem. We are also problems, but we also problem to each other. But we want to find who can have the solving a problem formula. The man may not have the proper formula to create solution. Man may not have the proper formula to create solution. I'll give an example. Did you realize that why men sometimes nowadays that they're trying to about to get married? Not because of responsibility. It's because you women muchunya. How kuchunya batyate? You muchunya psychologically. But a man can die psychologically, not abanga go no gamba baba nange ngasimuvuma. But the tools you do at home, I'll give an example. Nkomye okola ku office ompada akachayi kajwedde. Tuli awo tunyumya odeta agabozibozi. I have had my personal stress. Kate ogaseko stress endala. Kumacha you need ABCD, you need ABCD. Enebaza ya mwabachale singa temutiti. Nanti kati olaba nanti kati tugambe omukyalo ono ali waka okomyewo okola nange nina okunyumiza ebibadde ewaka neighbor alwanye naffe tufuneko kubanga kati wonoobeera nnyo serious nja kutuuka ekiseera obufumbo butuleme tuba tulina okufuna muka ne bw'oba okooye obukoowu bwo buteeke ewaka. Ate wobuleeta eno ate nange tulaba nti oba tugenda kwekuba bwekubi.
kaka nante wengambira nze komyeyo sagala mbozi ezo mbajagala kugamba wakyemba nsuubira okitegeera nti nsuubidde anyway but I think all this goes through communication bwe kugamba there is a problem at home oba sisobodde sigenda kujja ngenda komawo late you expect that but in those cases where communication is abandoned then don't expect anything but which kind of communication kakati kato njako ekyokulabirako tulina abantu those who don't like communication those who don't like be communicating all the time no basically nze nganze I love communication but mbaseetaaga ate kunkubira essimu ssaawa 2 3 4 5 8 onkubira oba omalako emirembe in the middle of thinking of something akatijjo naye bannange lwaki mukola ebintu ebyo kati olaba mwabyayeebwa inze omwami wange asobola era bannange era mbu akatijjo kati omuntu okubuuzako nakugamba munange oli otyo olidde era naako katijjo okakoze how often every time you are my husband mba nina okulaga omukwano n'ekijanjawaza n'okijanjawaza kubanga kati onjagala okutegeera oli ludda wa mwami wange olina ka stress kubanga nze ffe tukkiriza abakyala nti nno abasajja fe ababakkakkanya ogenze ku mulimu accident zibeerawo ondese waka nsobola ogamba munaye mukwano otuuse bulungi nti munaye ntuuse bulungi n'okola mufunamu ka break awo naawe n'otextinga kuno ngamba oli oti abaana bakusumbuwako nawe ne tukeepinga on nga tucommunicatinga oli ku laavu ya Africa oli ku laavu ya Europe yonna ebalaavu gwe sebako kaba kajanja si kajanja ina kayitirira ne kafuuka akajanjaliko naye bannange kati oba tuyagala kutijjukanirako oba kati gwe weyagala taata nkutekisingire kumala bbanga ki nga bwe nkugambye nti tekiwomerwa matama abiri waliwo ye ayagala buli time akole bwati ku ssimu alengera ebebi ankubiddeko okitegeera nabo kyebali waliwo oyo n'agamba nayogedde naye ku makya it's enough so nga kyaliko ekyo nti nja kuddamu ekibuuzo kyo kiki ekyensangi ne kituleetedde fe abasajja okubaleka ensonyiwa kkiriza obagaana nawe tugambye nti no abakyala abamu mulina akajanja n'akatijjo kati nina kapimira wa nti kati kajanja kasusse kano kajanja nkapimira wa taata nkubuuze mbuuza no ngamba nkubuuze nti akajanja nkapimira wa nti kati tweyagala nkugambe kati akajanja kange kubanga ekituufu abakyala ffenna twagala laavu eyo ey'akatijjo okitegeera era ogenda kulaba barema namakula ataddeyo akafaananyi tyu akakubye oyinza okuba nga okikunyiiza nga toyagala kwerabisa obwo tebuba bwenzi no ngamba oyinza okubeera nga gwe toyagala nga olina abalala b'okyalaba kubanga bwe tuba nga tuli ffenna mu laavu lwaki ogamba nti nina akajanja sikuwulira kati nkuwa eddoboozi lijja ne ligenda okay kati oli okay okay obadde ombuuziza nti no akajanja okapimirawa era tukyali ku kibuuzo kyekitidde abantu abaami ennaku zino okuleka abakyala baabwe ne babavaako ako ekyokulabira wali ogenzeeko ng'olina gy'olaze ne weemulisa ku musajja wange atayagala kumukwatirira kubeera awo I don't know wali kyakikutuuseeko
nze ndowooza abasajja be mbadde njagala bonna badde balina akajanja nga baagala tubatijjise. nga baagala kubawanika ebbango tuliwaniki Facebook wonna. Kakati nze kama kwogera nze saagala kajanja. Kaki toyagala kajanja? Lwaki saagala kajanja nti nga bwe nakugambye nti waliwo environment etakusobozesa obudde obusinga okubeera mu kajanja. Environment kigenda to the other factors nakugambye nti no ojja kwesanga culture nga tekkiriza oba religion eddiini nga tekkiriza the capacity of that particular individual nakyo olusinga tekikola kinga tekisoboka. Kitegeera njaku ekyokulabirako kajanja nti bwe nkomawo nze nkomyewo ewaka ndina oba tunyumiza betunyumizaamu byonna waliwo ekisaanidde kyemba nsuubira level gyemba nsuubiramu mu kaseera ako nga teyeewanika kwegamba ngeri moderate ngoba n'omuntu ni moderate we kwegamba nga muli awo moderate class. Moderate class nanti ekyo kyekitulemye okutegeera nti moderate class omuntu oyo aba atya kubanga nze nange nategeera nti gwe toyagala kajanja nina kubuuza ne nkugamba taata toyagala kajanja toyagala awo kitegeerera kubanga ffe twagala nze nkugamba nkugundi y'abakyala nti tuwagala nze nsobola okwagala nga njagala buli muntu ategeere nti nze ayagala aheebo mubakobe nabo bategeere. Obadde okimanyi nti nno abakyala ennaku zino abasinga abamu banoonya bubuddamu. Ate mutya? Mu kino kyentegeeza nti ojja kuntijjisa ondage nti nno njagala olukutuse wakabe nti notandika okukola ebyambyondi. Kuba wali onoonya bubuddamu gyoni. Wali tonoonya bufumbo. Wali onoonya survival. The moment I realized that, either I let you quit or I quit. Naye kati ennaku zino akajanja kakano kengezaako okutegeeza naddala bano betute obadde okimanyi abasinga abakazi abali mu palamenti oba abakyala abasinga obugagga si bafumbo. Si bafumbo. Kati bwe tutawo n'abapoliticians abali mu palamenti ya Uganda of recent abadde eteesa nti kasita twedetingako emyezi 6 ne tubeera ffenna mu nnyumba nenkola ekikyamu oba nonkola ekikyamu etteeka liwa omukazi advantage nti twawukane naye ng'omukazi mugabaniramu 50-50 ku bintu badde mu nnyumba. Ate nga ng'omuwasizza oba just girlfriend. Gavumenti kyali mu kuteesa. Girlfriend oba just marriage. Kyekyo bwe tulina ababaka ba palamenti bali mu kuteesa no mu ggwanga beetaga etteeka liyite. Ate abasinga bonna bannakyembogedde obufumbo bwalema beebo. So at the end of the day bujja mu nnyumba yange kyenkola either nkudampingawo n'entema. Some of the factors nti abasa tuganya otunuulira beyond sex and the beyond outlook of a woman. The moment you realize ezikibaddemu ogamba asinga namanya. You get my point? Of recent, I gave you I will not expose my history, but I told them if I had flashed inside the person, kati wajja kumbuuza how do I flash namumulisamu ntya tochi kozesa amagezi go goyina mbwongo omanye nti kugamba you have to reflect, you go beyond imagination. Nti singa mba siriiwo onaasobola okulabirira abaana, singa mba siriiwo asobola okukola ABCD. Naye tetukirina abasajja abasinga ntunulira nyash nentunulira efeesi nentunulira akaviiri akalungi nentunulira nga bw'oyogera nentunulira how you can scream in the bed, and that is the end of the day.
But the moment we are focused, there is marriage beyond sex, then it would be there. But for us men, most of us, that has caused more harm than good. And it has led men leaving their wives and their families because we don't reflect, we don't touch beyond, we don't go beyond imagination, we don't think ahead of tomorrow. We think of the nyasha and the looks and things of that kind. And maybe if a woman, you have some enough resources, mind forgetting that wealth will fade away at one time. And the moment you realize that even wealth will fade, then you are ready to go. Don't go for someone who will make you smile. Don't go for someone who will make you cry. Go for someone who will make you smile. Don't go for someone because has, you find some women, and up to them saying, this man has a very nice voice, and you're taken by the voice. This lady has a nice figure. You're taken by the figure. This man has enough money. You're taken by the resources. This lady has a nice ABCD. You've not taken, this lady has a very nice IQ. This man has very nice brain. The moment you go for outside things, the earthly things, then there is no relationship for you. That's what I'm thinking. Actually, it is and true. Nowadays, you realize that some men in Africa and women, they are trying to set a precedent in njagala musajja muzungu, njagala mukazi muzungu. And you ask yourself why. And if people are saying that no, Mufirika yachasinze fige nungi, yachasinze obulungi, then why are you going for white? Is it because utumwine empisa embi muli baloko n'abazungu baloko? So anything in relationship, I believe relationship, it is the course you can study and you get retake, you accept to be in class every time. Ngosigalo osemba. Well, let me tell you, Mashao, today, tuja kubera wano, ompe a very nice sex in the morning, ate nkubire simu sawa 5 nga tojikwata, lunch time uzimbe. Nkomewa kawungezi, onyaniriza bulungi, kakati osange ku simu kwa mukwano nga nkubide simu, ozimbe, onyige. Kugamba, obuntu abanyiza mu abakazi Katonda bayabawa, you are 101% beyond your thinking. Endowooza yammwe mwagiyitako mwinanga bimulowooza. Nanti kati abakyala gundi yaffe emotional gundi ezo moods zaffe zikyuka naye ng'era nga w'oyogedde mukyala kyetaaga n'omumanya nti abantu abasinga tebabeera mu courtship kimala. N'atunuulira nnyaaki ng'era w'ogambye taata olumaliriza nnyaaki eyo neggwawo n'agamba ati kati gwe nga gwe omusajja gwe nga gwe abasajja bano obawa magezi ki kubanga wabanga atunuulidde outside look n'ogamba nti asobola okuba tooki gwe nga gwe omuntu alina kubeera mu courtship kumala bbanga kinagamba kati mwezi gumu omuntu ono nsobola omuwasa myezi 2 myaka alina kumala bbanga kikubanga engeri w'okyogedde ekyo nti omuntu ono tulina okumwetegereza tetulema kulaba mabeere mweru biki tulina kumala bbanga ki. Okay, neyanziza ekibuuzo ekyo. I think ku kibuuzo ekyo sina direct answer. Why? Nti people go in relationship for different reasons. There are those in a relationship because nkoyo obuwulu. Njakwa na obali dami, it's fine. Dami ekebe na yewaka. Gamba, I'm going in a relationship, ndi mu courtship no dem because nti mutwembanga ina stress ntuke waka najimalako. It doesn't matter for how long. The people in relationship not getting a relationship because it is the source of happiness. Religion in I'm in a relationship because baby Yatugamba, once usimani one and one you come together, maybe become one, but I wonder how. According to the baby government, Mashal will meeting an Edward, Mugenda Fuka Muntu, Newebuza how. Every also going to be now young, very video, I'll get them up with again. So answering your question, how long should someone go in for courtship? I don't have an answer because we have people and we told them yai. Nebe kwa kulwalero mchidongo nebe kole chintu
within one day relationship neba ngecha n'okutuuka kati ekisawa ya leero naye go n'okwata esente zo zonna n'omudatinga mwezi gumu myezi ebiri omukazi n'akugamba baby I can never have sex before you take me to your parents naye n'omutunuulira n'okkiriza ono nagamba I can never have sex before church naye n'omutunuulira naye waali I can have sex not until you put the ring on me kakati ensawo neekusoberamuko ne weebuuza ebintu byalikoleddwa ddi kuba ojja kubyogera byonna ko omusajja afadde ekirwadde kye tanakugambako I can never have sex before having blood check negamba before the parents before my people before the church before the what no go in for courtship when you feel the person feels you nga temuli mu terms and condition because people have dated each other for a week, for a month, they have the capacity to stay together and they are together. Me, I believe, obudo businga ngamba relationship eringa call. Nolaba omuntu ono bulijjo gyali eno ali wakyamu kati wano wali walina okubeera nja kuwa ekyokulabirako. Tulina abasumba betumanyi ng'olaba is preaching the word of God not because I know okuwulira ekigambo kya Katonda. Abulira ekigambo kya Katonda kuba nti afunayo kasente. That's not a call. True. Nolaba oli abulira ekigambo kya Katonda nga his or her prayers works. Ate beebaavu. So, mubaavu. Engamba abapasita baba abagira ebigambo bya Katonda naye ukimanyi nti n'abasinga batandika mu bulungi ng'ebintu bitambula bulungi then wakati kati awo nga sente ezizza ate ne bakyuka. Omerwachi esente mu Luganda baziyita nsimbi. Ensimbi. Nandi kasita ensimbi ewera oba kye bayita ensimbi ensi mbi nga makulu gaakyo ensi emaze okukola ki okutabanguka. So at the end of the day ebintu kwe kulema ne bibeeraawo. So in other words nti people to go in for courtship it depends the feelings of a woman and the feelings of a man and the capacity to do what you have to do. I think people can move on. However, if Bobo in that advantage among the rest, never beyond yourself, never like a little bit in of you, never and the you. Gastunulide how your nyashi is, how your breast looks, how your face is designed, how the hair is. I've not looked at it because because you know nowadays people say, oyo mukazi ayina amazzi simanyi n'obuuza whether they have tap and things of that kind. Nga totunuulidde ebyo ebintu ebyo. Ng'otunuulidde obwongo bw'omukazi oba obwongo bw'omusajja. I think you are ready to go. You know, there's what you call wrong timing. You land in the sun, you land. No, Labanga, this is the alpha and the omega of my life. I've been waiting. True. No one to know this. Yes, this is the right person for me. No, take nze nkitegeera ekyo kitegeera naye abamu bagamba waliwo egundi ze mbadde nga ndabako ng'abantu bagamba omusajja asobola okutunuulira olunaku lumu bwe ruti n'ategeera nti osobola okuba mukyala we. Sinti buli muntu akirina. Okay. Nyate obusinga, you know, sometimes men speak using their money. Kituufu. Bamukubulira omukazi nti oli muwala mulungi buli kimu kinalyetaaze okirina naye ng'osiika capati. Naye nkujja ku mudaala gwa capati okuteeka mu dduuka. Kati egamba next week tugende ku mbaga onoogaana. Ate nsobola sisobola. That's it. So some women are driven by the penny's pocket. There are few women that are driven by emotions. True. So at the end of the day, ojja kwesanga nti tugende
Banti, that has the chance to do what they can easily do. Mm. But in a summary, the question is, courtship doesn't matter. What matters is your mindset and the mindset of a woman. If she or he can accept what you're discussing, better bano muntu tunulako a little bit of the vision. Embeera z'omusajja oba embeera z'omukazi era ogenda n'olaba bwe bakaba oti n'ogamba wano waliwo future, wano tewaliwo future. Mpozi nga tolina bwongo buzaali bwongo bupaatiike nga babujja mu bye ne bakuteeka mu kitegeera, things of that kind. So, but you have to first to think beyond imagination. Then I think you're always ready. Okay. Well, what do you have in a relationship? I'll be married to Batu Barugwa, Batu Badink, Batu Bachiga. Ori na ugama abachiga bayombi. Mentality. Kakati no singa nti toyagala musajja muyombi. Ne culture yabwe bayomba. Kakati olina amagezi amazaali ogamba kituufu bayomba nja kumukakkanya. Because you have the goal, you have nti Abaganda babbi. Kye kikulimu. Binawo omukazi omuganda kunziba ebintu. So nowesanga do that culture omukazi omwagadde buli kimu akirina kyoyagala ne because muki Muganda. So, and good nowadays also. 3. Ono omuwala wa kabi mukiti Munyarwanda. Bangamba Munyarwanda ne muganda muzaalamu. So there are cultures that have also hurted us, and at the end of the day zitulemeseza obufumbo. Kuzaddemu abaana bange basatu kati ogenda okutegeera obulungi nti oli mu kali akeeri Munyarwanda. Ngandema. Kati ate n'ekirala nga tunatera okuggalawo lwaki abasajja temukyalina buvunaanyizibwa newankubadde kalongi agadde tweyagadde twezaddemu n'onkyawa n'abaana n'obakyawa n'otabalabirira nja kuwa kyokulabirako Winnie Nuwaji agamba single mother abakyala abasinga bwe nakugamba gundi percentage nsobola okugamba 95% e Uganda bebeerabiririra abaana baabwe naye nga abasajja balina akasente. Kiva ku ki okubeera nga obuvunaanyizibwa bwammwe kale tetugaanye relationship esobola okugaana n'ogenda kubanga buli kintu kyonna kisoboka naye abaana lwaki temukyagala balabirira bataata? Okay, nyanziza lwaki abasajja tebakyalina buvunaanyizibwa mu kulabirira abaana baabwe oba amaka gaabwe? Ngenda kudda ku kinyasoosesa okugamba nti otunulira omukazi n'otagenda beyond mu kika kyabwe oba otunulira ennyumba n'otagigenda beyond inside oba n'otunulira ennyumba n'olowooza it is self-contained kumbe kiyumba kiri kimu munda kikanisa kiri awo kyalaala kiri awo temulimu bedroom temulimu sitting room temulimu toilet temulimu kiyungu naye ng'olaba ennyumba eri roofed proper. You get my point? What do I mean in this? Ogenda otunulira omukazi biwali omusuubiramu nga si byebyo. Kuba first nakudatinga by the virtue of the outlook. Those kind of looks. Nekuzama first born ng'oli wa kabi. Kasente nga nkakuwa. Ng'onsanyusa. Ng'ompa ekitiibwa kyange. That ego of men. Naye kakati otandise okukola otambuddeko olina by'okola ABCD n'olaba nti kuba nti olina wooli you can also become a man. You think beyond n'olowooza you can be what I can be. Coming back to the answer is that obuvunaanyizibwa buno it is two-way traffic, both men and women. It's not necessary that men are responsible to take care of the children alone. It is both men and women. How? Marshall, you are earning 500 a month. Rogers is earning, assume 1 million a month. You know, Rogers has to drive from office every day. Rogers buys food.
gokwata mitwalo gatano logakwata boti ku account agagwabira ku account olina ka boyfriend gwazika gwokateka mu sente mpotukula benda amakago olina bwolabirira ku side. So the moment I learned that you now olina byokola ng'omuntu, because in most cases all the things are happening because people are no longer trusting each other. There is no trust in the families. Ngena ni pama kafana uli nakukwatako ne guy oli obodi first born wange woli guy. You get my point? Duju ngenda mtano mala yo weeks B. Ofuna yo rubuto nendozo olubuto mwana wa gundi. You get my point? So those kind of factors nazo zikoze kyamaanyi nnyo. Abakyala mutufudde ekitagasa. Kati mwami tugeze ekitiibwa kyaffe ng'abasajja. Kati tugeze kati tugeze buli kimu ndi bulungi kubanga tulina abakyala betumanyi ng'ekituufu kiri nti abaana ba musajja. Abaana bamufaanana tebeetaaga DNA. Ng'omukyala abaddewo naye era nga oluusi ayinza okuba akola naye ng'era takola nnyo kiri awo. Naye omusajja ono n'amulekera obuvunaanyizibwa ate kasita alaba nti omukazi ono asobola okulabirirako akatono. Ebiseera ebisinga olaba abaana bagenze mu bwakadaama. Si kuba nti abasajja be balina tebasobola kukola kulabirira baana, naye obuvunaanyizibwa bwabwe babusudde. Ekyo nga gwe omusajja lwaki musuula? Tugambe nze onvumi kale ndi muyombi, ndi mubi, ndi byonna ndi mubi. Naye guno musaayi lwaki omusaayi gwo guneeno oguleka okutaayaayo okubeera nga ŋŋenda ne neebaka n'abasajja abalala okufuna ekyokulya nga ggwe gy'oli olina bulungi ofunye n'omukazi owookubiri ogenze mu maaso totufuddeeko. Obadde okimanyi nti nno obudde obusinga ebintu bino bikolebwa ffe abalaba families nga tuzirengera gye byatandika mba temwaliyo. Muba temumanyi why things are happening when they are happening. Gwokanja kusanga musajja nga yeeyogezeka ku gate yeeyogeza. Kati njako ekyokulabirako twaliko olunaku mu Costa nga tuva eside z'Ejjinja. Omanyi lugendo luwanvu abantu bakooye bantu bonna basumagidde bwe bate ebinnya bikwe tugenda omusajja agamba ekigambo kimu fena tusirise. Just imagine cost y'abantu balimu 3 something. Omusajja ava mu kigambo agamba ananya obuugi ne tugamba musajja yanga kakati yenge kigambo bananya obuugi kitegeeza aplanize akasente nkajjewa eno kaganyi olwampe gamba ng'alaba alemereddwa. Eno looni emubanja emotoka yafudde oba abalentinga lenti yaganyi tewali mazzi and things of that kind. Ng'omuntu alemwa. Kakati g'omukazi olaba nti olinamu kasente nze musajja sina n'otandika ejjoogo. Ekyo kituufu ky'oyogera. So coming to that point nti lwaki abasajja buvunaanyizibwa buganyi? Teri musajja aba n'essene n'agamba sijja balabirira. Taliyo. Nze mwami aheebwa. Back beyond that. Mwami aheebwa. Give an example. Nze nina famire gye mmanyi ng'ate yeewaffe. Omusajja balina abaana 4. Sigamba nti akasente kaabula. Ate n'ekyokubiri okimanyi 95 of married women bebeerabiririra abaana baabwe wadde omusajja waali. Newankubadde sente azirina oba talina bebeerabiririra abaana. Omukyala yamanya omwana alwadde, omukyala yamanya omwana agenda asomera mu ssomero ki. Naye ng'omusajja wali naye nga teyeetaaga kumanya. Ekyo ekintu ekyo simanyi kubanga ndaba oli mu kuba defendinga naye newankubadde akasente tekaliiwo omusajja asobola okugamba nfunyeyo 1000 omukazi n'ategeera. Naye totally teweetaaga kumanya n'okwata abakyala bamalaaya n'obatwala n'obagulira enkoko ng'abakazi mukyala wo n'omwana bali mu kulya mukene. Obadde ojjukira nti naawe nanga nakakufuna bweto bwe byali. Nanti wampanga. Naawe nakutwala. Kati bwobukiza banakuwanga
okay abasajja bawagira nnyo so sikidefending bafeyo batwaleko so mu kino kyentegeeza nti lwaki abasajja tebadda buvunaanyizibwa ebyadda kkiriza obagaana abamu tebalina capacity nga talina capacity ng'embeera egaanyi naye ate gwe omukyala naye abakyala tebamu tememanyi abakyala abasiga muba ne chances nyizi okusinga ffe naye tukira luli nga wandatinga ng'ondabamu capacity y'essente oba nakudatinga nga ndaba nti okwezimba nakati ngenza okulaba onzimbulula amanyi abakyala abasinga basoma mathematics that body mass ebako plus add because nye bamu mwasoma minus eyo gyo mwagisoma temuna multiplication batona bagirina that you multiply the man some of you just minus so nebitutamu n'otulekera abaana nga zonzibyeko nyingi n'otulekera omwana kati n'olekera omwana mulabirire paka ku university n'ojja ng'ogamba taata munnange yenze taata ekyo kirijjako okay abamu bagamba nti no taata taba taata be batugamba abamu taata atata taba taata but let me tell you but nsosoko okugamba nti relationship yonna buli lwogitunuulira with terms and condition oba togenda kumalako n'omuntu oyo bw'ogenda n'omuntu because benjagala ka iphone ng'etuukirawo benjagala lunch ya KFC ng'etuuka gwoba tongattako yes kugaseeko oli onyumirwe twenyumirwe naye kati time has come I'm no longer having obutaba na kasente ako ojagamba abasajja bajoozi okay kati kitwalira awo munnange but it is very important for both parties to take care of one another if all is well they have to do that but, let's hang around in a relationship because someone make you smile or someone is adding you or someone is developing you one and the other. When it comes to us who are in different classes of people, anyway, relationship ebyomukwano bizibu okubitegeera ojja kwesanga omukyala macho ali kukasajja akacapati noweebuuza akacapati kamuwaaki bw'ogenda okuwuliza story nti kamumazisa naye ekyo nnyinza okigamba just kubanga nti buli muntu alina ky'ayagala era abakyala abalowooza bwe batyo nabo gye bali sijja gamba tebaliiyo naye omukyala ebiseera ebisinga tetugaanye tubaza naffe nti mikeesi enfunye omwami aheebwa omwami ono agenda kungattako ki kubanga nowadays ebintu by'okumala ebyo si byebintu bye twagala nnyo okubeerako ennyo kubanga tosobola kunga nti ogenda kwegadanga okumala essaawa nnamba oba okitegeera oba tolina byakola kati ekyo sandijjagadde nnyo kubanga omukazi alowooza ekyo mpozi ng'aliko ekikyamu kubanga waliwo abantu nga bo balwadde naye nga tebamanyi kubanga togenda ekyo kigenda kubeera nga one of the reason kubanga mu second omala ate w'omaliriza then what nga kye kiba kiddako ng'omusala gwe nati kakati olaba tulina ba smart wire wano yenga is their mission kusanga mashon ti has enough okay nga ndeeta smart wire nga kyoyagala nga kutemera akasente. So that's I don't know relationship enako zino singa kisoboka twalize in our traditional relationship our parents they had before if that chance is available we should go back there because nowadays odating omwana edda batugamba nga nti oli yafunanga omusajja ng'amaze n'okusoma buli kimu bagamba nti bawo wuno ne babeera bombi naye kati before parents are aware that me and Masha we are dating we have 2 children by the third daughter or third child yetugamba tugende twerange mu bakadde baffe olutuuka nga bagamba our culture does not support abakristaayo n'abasiraamu obufumbo nga bufa awaka tutekkiriza banyanko tetujja kwebasa mu baganda
Get my point. So the traditional culture also would come back and modify because people things have changed generally. We are on Android generation, that where things have changed. Which let us embrace this event of new generation to do things apparently. But in as you're summarizing, that let the relationship be taken something precious. But nowadays we take relationship to having sex. Okay. And you can have sex whatever you want. But let us value marriage. Marriage is very important. And where marriage is, things are always better. And that's why it's in a relationship, where families are not happy at home. Embuzi, emotoka, ebikopo, byonna bifuna obuzibu. Kendo okola mvugo ga ntunudde bwe ntoomera accident why because the problem yatandikidde waka betugenda ku office oba oggulira bakozi banno because the problem was at home no nyumba ne munno because the problem is at home. But once relationship or our marriage is better, properly organized, things are always better. And that's what the Bible says, whoever finds a good thing, or whoever finds a lover finds a good thing. But because nowadays, relationship, tetukyagibalamu mu magezi. Nze abasajja abatali mukwasa ennaku zino mbawagira. But if possible, bafumbi bawase. Omukazi ekyajabu oba omwami nafuuka omukazi ekyajabu gwegamba enfuna ebikusobera. Let me tell you, wali olabyeko enkoko ng'emaamira tebakyalina bwoya bwayo, its feathers bazaabigwako naye wano ngaika bugigi gyawo oho kaba kanyira bwe kati. But the moment atandika embeera and bakusoteeno things of that kind. So in relationship or in old marriages, let's bless that event, but let's hang around with people who will make us better thinkers. And we should hang around with people experienced in marriage. But people, even if nowadays in marriage, temukyali abana ba minister be divorcing, ba minister ba divorcing, this man mugaga bundi. I don't know what is relationship today. Abaami balesa abakazi mu maka kuba nti abakazi maafuuka ekizibu. Kati mashobo nkwata n'okukwala. You in German, I'm in Kampala. Ngenzeko US n'osanga nakaddemu akalala. Ngonoba. Era of course mba sirina kyenkwetaaza taata. Onoberawo. Era bwe nkugamba munnange bikomye awo. Tusigaze bakulabirira baana. Kakati nga bweyogedde bwotyo. Olukitandika bwotyo tusigaye kukulabirira abaana. Nze omutima gwange nga guvaayo eyo ngamba kange nezaala abaana abalala. Olwokuba era munnange nze nga nze bye byange nti nze kasita nkukwata bwe nti ekituufu kiri nti bw'ogamba nti n'okugenda olabirira ozaala abaana abalala kubanga bano bonzaddemu nga toyagala balabirira olw'okuba nti munnange nakkutte n'onyiiga n'ogaana munnange naye kugamba bikomaawo n'ogamba kogende n'oyo gwe nkukutte naye era bwikimi kati nze bw'onkwata onsonyiwa. Tewali nsonga esobola kugamba mbuno nkukutte n'omuntu kati nze wonkwata nga nnyenda ogenda kukola otya butaata onsonyiwe. Onsonyiwa taata ne kugamba munnange obadde omaze ebbanga nga tomazisa taata kati nze munnange nsonyiwa onsonyiwa twogera amazima ng'enva ze bazikuddemu. Eyo cheap reasoning. Newe kiba kale katugeze nti obadde munnaye tolekaawo mmere waka nenfunayo neiba atuwa kakoko n'oŋŋamba munnaye kamuweeko kubanga naawe obadde era n'emmere gy'obadde olya buli lunaku obwavu nga bungi neiba yabadde atuwa ennyama n'emmere eyo onsonyiwa taata. Awo tudda mu kooti y'amaka ababiri nze naawe. Kubanga
Munange obadde tolina kasente omusajja yatulabirira abaana yatugira school fees nga nange nkitegeera munnange omwami wange tolina ningamba kampeeyo ku nvaazo bazitogoonyoleko ate no tatogoonyola nnyo era n'emmere gy'obadde olya buli lunaku yabadde agituwa era ng'ogaana. Ngenda obuuliza abatulaba n'abatuuliriza ensonga eyo mwe mugyogerako ki. Leave your comment section otubulire singa omusajja omukazi nkukwatira mu bwenzi nsobola okusonyiwa oba singa omukyala nkwatira mu bwenzi asobola okunsonyiwa ngeze ensonga omukyala zaba aleese nga zeezo. So kiki tutambulirewa omusajja asonyiwa omukazi omukazi asonyiwa omusajja bintu yalitambudde bitya? Plus tetuva wano naye tuve wano bannange musibe bulungi bannange mweraba. They repeat flashlight in any other some other time, but to be on my show program. So apparently, share the program, like it, leave your comment section because you're also not perfect. Don't judge no gamba baga befuino kwa webti no. Tule tandoza za fina welete zizo. Tule say to it, what's your say on this? Okay. A lovely morning and afternoon. But let us bless relationship to but my last advice is don't go for someone because someone has dime. Go for someone that will make you smile. Smile has a solution of everything. Respect everybody. Ciao, ciao.